abasirikale abayisiddwa bwe baali ku ddaala erya Captain ne Major nga bano okuggyako ebyentalo batendekeddwa n'ebintu ebirala omuli ebyenkulaakulana okusinziira ku akuliddemu okutendeka kuno Lieutenant Colonel Gwalo Charles b'ofiisa bano bayise essomo lya Common Commanders Course nga lino mwe muli okubangula kutendeka entalo okuzibala okusaako okuduumira amagye mu ntalo agambye nti bonna bayise bulungi ng'asuubira nti obukodyo bwe bayise baakwongera okubukozesa naddala nga bali ku mirimu gyabwe. Fulfill command responsibilities at company and battalion levels. We are confident that the officers are now ready to do exactly that. Akulira okutendeka amagye ga UPDF mu ggwanga Brigadier General Byaruga Oluusi ategeeza nga UPDF bwegenda okwongera amaanyi mu kutendeka abasirikale baayo basobole okwongera ku bukugu akalaatidde abatendekeddwa okwoleka empisa n'obutatugunya abantu ba bulijjo okukuuma ekifaananyi kya UPDF. Most important background of our force is the discipline, the good relationship with one another, and we must guard against smearing UPDF. Omugenyi omukulu ku mukolo guno era nga yaakulira eggye ly'okuttaka mu ggwanga Brigadier General Leopard Kyanda alabudde abatikiddwa nti kubanga mu magye gy'okoma okukuzibwa ensonga nga zongera okuzibuwala. It is the hot light becomes. When you are promoted, when you go up there, people congratulate you, but you are becoming more and more responsible. Brigadier Kyanda abajaasi bano era bakubiriza okufuba okukuuma eggwanga Uganda n'abantu abalibeeramu era amagye baleme kugatwala nga mulimu wabula babutwale ng'obuweereza. Abamu ku bajaasi abayisiddwa basanyusizaamu abagenyi nga bayita mu kuyimba. Ivan Lubega, yakusakidde Green ku Bukedde TV 1.